ate tubetonde lw'amasanyalaze agali mu kutawaanya mu kiseera kino. Omanyi programu ya Tamale emirundi weebeera amasanyalaze bagatawaanya. Pulezidenti yaleese biliyoni za dola 4 n'addira omwami bamuyita Lutwama n'amuteeka mu leya. Bano baali bagalira bagibbe leya bagibba miliyoni za dola 5 nga zaali nyingi. Amasanyalaze bawandiisanga gundi aluminium ne baleeta ebintu byonna ebifu byonna. President yalagira ekibinja okunyenya emizigi y'amasanyalaze gyali bwenguyege. Kati ababbi babadde mu meeting, Minister of Finance, Minister of Energy, Minister wa namba ina ne bagamba oba Lutwama tasobola kutuwa ssente katuziyise mu bumeme tuzibbireyo era zino trillions kubanga sooka omanye nti ziri ssente mmeka. Miliyoni ya dola emu erimu biliyoni za wano mmeka? 40. Yes, miliyoni ya dola emu erimu miliyoni mmeka? Biliyoni 40. Yes, kubanga erimu biliyoni 4. Biliyoni 4. Kakati biliyoni 4. Kakati kitegeeza ti mu miliyoni za dola ebikumi ebina byaleese zirimu ssente mmeka? Biliyoni nga ye nga ayagala bayimplementing manifesto ye. Kati olw'okuba bano baali nabaga nti teri mwana ayagala kitaawe abba ddagala amkulya ddagala kadde bano bobbi togamba nti baali badde balwana nga baga nti bannaye tugenda mu kalulu zino zo temuzibbako no sente za covid bazibba era abaana bayinza obutaddamu kusoma babuulira bwe tunaabanga ffe tetutudde wansi kusala magezi ng'abazadde abaana baffe bayinza obutaddamu ssomero. Why? Nti kati gye bakoma ebizimbe bino mulina okuteekawo ttiimu egenda erambula ebizimbe byonna nti ebizimbe bino bikyali fit structures zino ku baana okusoma kubanga ezimu ziyinza kakati muyinza okwesanga zibadde ne maintenance waliwo zibabbyemu amazigi waliwo zibabbyemu amadiisa emesi zizifukudde kakati ekyo kyokka muyinza okusanga nga 60% amasomero agaliwo mu byalo tegakyali fit for abaana okusomeramu. 2 bwe tugoberera sanitation ne social distancing kitegeeza nti essomero ly'abaana 600 terikyasobola kubeera mu 600 basobola 3. Kati what does it mean? Kitegeeza nti amasomero ago kuba tetunnamanya mumuyinza nti abaana tubakebedde ne bw'omukebera olwaliro akasanga ku lujjaawo ekitegeeza kyobola nti bano abasajja bagezi abo baddayana abo ababbi abo bano abali muhereza nti gwe bakugamba nti okutesitinga 40. Omanyi nti emitwalo 5 gijja kutesitinga omwana addayo ku ssomero. Naye lwaki batubbanyi? Ani ayogera abantu kyebavudde babakuba embooko nti abantu bamanyi ba mirundi be boogera nzeka nagenza okwesimba okayinza n'obutampa. Naye gwe kimanyi nti nno abasajja beewola ssente mpitirivu bwe beerayo bafuna ssente mpitirivu mu covid zakola ki? Anti baazibba bo baali bamanyi ti covid bagamba president ti bw'otufunye byonna byetaagisa mu myezi mwamuteresewa covid omugendo omusanga kakati batubulya batugamba era abapoliisi namba nyingi bagenda kebera buli you are stupid. Why? Bayogererawo nti abasawo beetaaga kino na kino mu Amerika ne Bungereza. Ekyatta abantu abasinga obungi mu Amerika ne Bungereza mu Europe ne Italy ventilators nti abasajja bakadde lwabakwata lukwata mawugwe. Kakati abantu 10 nga bagenda mu ddwaliro omulundi gumu baagala ventilators zebatayina ne bafa. Ekitanda ne kitandika okukaayanirwa tegowe emyaka 6 kiveeko tukiteekeko 1. Kakati naye mu kiseera ekyo twawona nti bategeererawo nti abasawo bambale gloves abasawo bambale gundi babeere n'ebigoye byabwe. Era nze nabuuza abaana bange ne mbabuuza nti ekigoye ekyekisawo kigula sente ekikusabika wenna ekikusabika $2 naye nga tekiddibwamu. Ebungereza ne bagamba mubiddemu biteeke mu jiiki sente tetuyina. Kakati mu kifo ky'okugulira abasawo protective gear mu kifo ky'okugulira abaserikale ne bumwataddewo gundi emu naye abaserikale bajjanga mbu bazze bagoba abantu mu bbaala ne babayoola n'abalwadde ne bagenda nabo. Kati olwewuunya lwali tetukwata abaserikale ate mwategerewo nti abaserikale bebakwata mutye emundu omwali mulowooza nti covid-19 atye emundu
Why did you deploy abaserikale bano abali unprotected? Bobi bajate bebakwata balwadde. Bayingira amaduka galoko defense ne kapasente ne kayingira mabala ne kapakundi ne kagenda nga abatamivu bakabandulira amalusu ne kabakuba kupika. You are paying exactly because this thing is not new. Aba science bategererawo nti olufunira wa nebo mwali koze unity eyabaserikale abatono kakati kangoboza gwolowoza sinifa dogs buli polisi yali badeterina sinifa do Rwanda ekitongole kamanda wa wembwa yomuku banene nnyo balwanira traffic eri mu sente naye embwa ezo zemulaba ziba ziyamba nnyo wano abangereza batutonera embwa nga ya pound emitwalo emitwalo 3 bagita bagimemmere lwaki ate ezokufuza ababbi ate nga babbi be bantu baabwe ajina ono omuserikale wa polisi aye ne bamugamba nti embwa erya kilo z'ennyama 10 olunaku abaana be tebagibba agiteekawo kati mumwe ffe tubabuulira nti bwe twogedde ku maleediyo era nti bulijjo mbagamba bannayuganda tebagala mazima abaganda tebagala mazima ne mbaga nti omuganda bw'afiirwa mukazi we ng'azaala amenya ebitanda kuba abasawo nedda sente zasasula nga jayo sasula bulungi omuganda omwana we bwagwa ebigezo ayo kyessomero omuganda ayagala amazima teri muntu atayagala amazima kituufu we started it nennemerako am the most recent to person era kati abaka parliament simanyi njango njagala interview etojja wange siri ku level ya parliament no oli ku level ndala nnyo gwe oli mukwano gwange ojja kujja ku platform yange tuwogere tubadde tuwogera niyo okulowooza nti nange ndimu abo bemuwa sente you ring me as who nti naawe gyoyitire kunze gwoleta ekivundu kyo ku mmere yange kakati bano abantu ekibakubye nti Museveni yateekawo structures nyingi chairman wa 5 owegombola bonna babba muntu president n'abalagira n'abaga nti temusoloza bya michomo mu butale ne bagaana kakati bazisoloza kakati abantu babulijjo bategedde ani ababba kyovula nti babakubye ne babasuula ate kinaabeera ku ba 5 ate nabasekeredde nabagambye nti abantu abo fwe bwetubatunulira tuseka n'okuseka nti lukyamuzeera akomawo keni lukyamuze nti babude buli agenda why lwaki abantu abo mulowooza nti bagenda ne badda lwaki mubalaba nnyo nga nti mbadde PPS wa Museveni PPS oba musajja w'amaanyi kati bamuwanguliddeyo lwaki ewaabwe banguliddeyo nga Ameria tebamuwangulirayo ono PPS bwe yaliyo yali takisuubira nti aligenda okwesimbawo ng'ebintu byewaabwe ate abikotogera nga tebigenda nga byebazze okusaba ewaabwe abikotogera kubanga yaligambye nti investment naye ono bwamugoba n'abwalaze empaka era nti ye mu palamenti ondabe ewaabwe ne bamukuba yayiyeyo sente zayinaayina yali antubidde n'omuntu nemugandi gwe bukyobera mu state house wali onkubiddeko essemu zompita wakuzanya nzisigera kakati abantu babulijjo bategedde nti bannaddiini ababadde balimba abantu mukatuliki munnaffe mengo ono musajja wa kabaka ani nabo bakubiddwamu bali mu covid apana babalindira covid has exposed everybody kituufu kakati as a result abantu bategedde omulabe bwabwe yaani kuba Museveni ajja n'asoma sente n'abaga nti bannange mu kitundu kino ono wanadizi yaani wajja zino wazifuna twazifuna gwoloza ye musiru ajja n'azoogera sente zammwe n'azoogera nti sente zammwe zajja nabagambye nti abaana balina okukitegeera taata wammwe bw'abanga mukozi wa safaari ng'akwata sente zammwe ez'okulya n'aziwa maama wammwe maama wammwe n'asitwala mu ddogo oba mu ndongo kakati temunyigira kitammwe mugambe taata sente zoleka tezituyamba oba osasula bintu ku dduuka tubijengayo tukole ki oba oyawulamu ezaffe n'eza mami waffe yawulamu you must find the solution naye temuyinza kuneja kitammwe nga ye sente azikola ki azimuwa temusobola kakati abantu bategedde ani abya omumbo gw'emmere nabagamba nti mwe abantu babulijjo bwemba nenyenja singa mugenda mu kitundu ne babaga nti omuwumbo gw'emmere n'eseffuliya y'enva ogw'abantu beekalagala tuguwadde mirundi n'embulawo munonya ne muto naye sente ezammwe abasomesa ze babawo eza UPE temuzimanyi sente za NADI ezijja mu kitundu temuzibuuza ekakati nenkugamba
nti okumanya Museveni alina ekizibu egaali za yellow bicycle ziriwa waizalieko mu kitundu kakati ezo gye yazitereka anagenda okuzigyayo nga nabaga nti bajja zibba mu mwezi ogwo kuba teyazitumabo yazeretera nemugamba which is very embarrassing bale kino ekintu kyembarasinga nnyo nayogera nempandiika report nembaga temudira first lady nemutwala mu gavumenti nembaga nze mumaze okubala Museveni buli gwawaana gwayogerako mwebabbira why nti gwe tosobola kwogera ku Ministry of Education but do you believe the first lady bawa president bamupako batya sente zino eza covid ez'education babano bazibba batya omulaba wamabunda nateekako mu Lunyankole nti abalira okukinduka ne banyampisa ekiniga kati onanyampisa swaga abavuka bajeta swaga president ne bamukwata ne bamutwala mu factory nti ekola radio nga bataddewo bipapula abo babe nene kyembuuza abo babe ate babeera babe si babe kubanga walowooza tuyita gamba nti mulimu mu ddiini gwolowooza mulimu mu ddiini omukatuliki faaza nadda ku kyalo n'afunyisa abakazi embuto oyo abafaaza oyo abayinono ki buddiini yabukatuliki kakati nze ndi musanyufu jjo ababadde babawaga mwe beekweka Mengo tonnawulira Ssaabasajja Kabaka yakomyewo walabyeeyo ababaka ba Buganda mu palamenti abagenda okumukyalira yakomyewo kuba Mengo tebakyetaagayo tewakyaliyo kalungi kavaayo owekitiibwa amakubu yabayita ng'oyita nigenda oyita abaana owekitiibwa kawuki naye sebo n'alenga engalabi naye nayita abaana tewali kati mu kyaki tewali onobeera ku muzindalo gwa gundi gwa ledi gwa tv etaliiyo oyogerereko osabireko akalulu ono kulayisi Gomez Mengo bagambye nti banyumira nnyo programu Ettaala ne baga nti Mr. Tamale Mirundi olowooza nti nno massive loss of big guns in NRM primaries will affect NRM in 2021 elections. Anti ulira kakati obanga banno bakusanze obunya abeena ali mu binyini batulanga obunya kati ate baluna abawonotya bano bebagobye babadde bawunya eki kitegeeza kakati bano abaddipi badduka ne balegewa mu people power naye nze mbabuuza ekintu kimu nti gwalolabyeyo omu azaayo ekisiriiza nga bwe kibadde ekyo kiri mu ddiini nti mbadde mukozi wa bibi kakati ndokose n'abasiraamu ne bagamba nti omwezi gwa Ramanzaani gukuleka otukudde naye mu byofuzi tekiriimu gwe Nambooze eyagenda n'embwa engizi ng'oli mu DP n'okumawo nga federo togireese ne bw'onooyitira mu kibiina ekirala banamukuba naye akalulu bajja bakuba kubanga this is a rebellion against obubbi. Lwaki Museveni teyayambye nnyo musajja we Simeon Nsubuga eyafafagana naye n'ekyuma kya Yesu n'atuuka okwagala omutta naye ne bamuwangula mu kayero. Simeon Nsubuga tebaali mukubye singa teyagenda ku mugolo gw'Abaganda. Ogwe yayambalirako ekanzu yali anoonyayo ki kyuma kya Yesu yamusanga nze olabye nga banneereegamu tolinyayo ffennyaffe yatugaa nti n'embwa emanyi gye batajagala tegendayo nti nzegenda ku mikolo gy'Abaganda kubanga first of all buli ogenda ku mikolo gyabwe balowooza nti obeeguya kituufu buli ogenda ku mikolo gya Mmengo nti nakadde mu kyalo lwaki muzite kati era mujja kati nemugaa nti nzize kunonda nze nagenda ewaffe kalisizo mu trading center nga nkyanya omwenge kubanga natambulanga n'ekicupa zange engajja ziggwako ne bayimirira n'oyongezaamu endala fiweri kakati nga ngenda nyingira mu bbaala nga nywamu ecupa zange ezi nnya nga nkwata emitwalo gyange ebiri nga njiwa omukazi nga asooka azisirikira kakati nga abavuka bajja akana kalu kati nyefunza Museveni kuno naye atufuze nnyo banaye naye awumuleko tuleeteye abantu abalala batunuulidde bwenti kuba bwekye banoonya mitwe ng'egizeemu niki mu mboozi yaabwe nga neesirikira nga wenuunira mu bisi gwange kuleeti esooka banywedde eyokubiri baginywedde
eyokusatu baginywe nze batunudde bwete kati kagamba mukazi uti mpa balance wa anti mpazirinya ku 13 nakwete mitwale njagala balance wa ate bano banawulya kiri kyemugamba nti gwe uyo omusiru gwafaana nga tomusabye sente ani anakusasula ng'okiwulira nemugamba balance wa ate bano nakoze order yadde anti buli ava Kampala bwe bati bamukola o maama mbabusiya mateka ge Kampala siga mbubo gwe balowooza z'okunoonya akalulu bw'ayingira mu bbala nga bayingira bw'ayingira okutema ennyama nga nabo basimba layini bw'ayingira wani bw'obunyabunya bwoti ate nga bibabbi you cannot otuyiseeko katatubuuziza tuli kulaba ku luli ng'ajjayo ng'avuga emmotoka ngadde emabega abali ku mweso mulekete munyiga kakati enkola eyo ey'okwegayirira ennyo abalonzi yereese ekizibu mu ggwanga nti bano balowooza nti sente zikola kati bano bakitegedde ti ne sente ne bwozirya tezimala bizibu byo era osigala okyali mubi era kano nkamanya akalulu kano kayinza kuwangulwa abantu nga mmwe abantu bakitegedde nti n'omugagga naye aleeta sente naye ate afunamu kinene nti chairman wa 5 bwe mumulonda ng'agenda mumanerenda ng'awolayo sente ng'agula akalulu kakati mukitegeere nti obutale bwonna makampuni ge gegagenda obusolooza nebwemulikaba okwenkanabwa ye taddamu Museveni bw'abaga nti busolooza neyimiriza emmotoka mu Lwera bwenyimirira mu Lwera nga njagala kugula lumonde ndibanga nti muzeeyi nti otufaananidde gatamala emirundi gonzeeni naye muzeeyi omanyi ne lumonde ono bamutendalinga mu Lwera ani atendalingamu ani yatendalinga mu Lwera mune lumonde bamutendalinga waliwo bamujjako musolo waliwo nali newaza naneetulidde ntambula nga ne bwomusajja ajja agenze ku busimu buno bano abaana bomumabayiro gondi abegende abewakiso babutendalinga esimu bagite otaddemuki otaddemuki n'akatale kennyini omutali masanyalaze omutali mazzi omutali seminti omuwoza mukubamba okwo bakiboka ate akimamuki kiki okuwooza kitegeeza amazzi mwegali toilet mweziri amasanyalaze mwegali then tukuyambako administration naye akatale omutali mazzi omutali mataala okimu emboka ekaba bukabitaddamu kati ebyo byonna birumisa abantu bagenze babitegeera nti the more gye mulya sente muleeta omuntu ki nabagambye nti lukyamuza abopposition edda bakolanga abopposition lukyamuza oyo yeripanga ku kiroole kya city council neyeripa ku ki naswiba enjala balimu oluguudo kubanga yamanyanga without bululu bw'abantu tajja kuddayo abebibiina nga boogera namuno mu parliament bwogiraba abasinza okwogera ennyo babibiina kubanga bo bategeera nti owaayi bano ekiinula ejja na ssente naye nze munnange Museveni ajja kujja abanoonyeza akalulu Museveni abagambe nti ennyumba ya kitange ennene nja bbawaamu emirimu nze okubeerawo kwange kati nze tukiraba siyinza kuddira akalulu tekasobola kunyolonesa nti waliyo emititi gya gavumenti egizze no kusasira ayinza obutaddamu kuyimba mubulamu mayinja ayinza obutaddamu kuyimba mubulamu omukazi yenna omugezi mukomusajja bw'oyendera ku mbaga ng'oyenda n'omusajja yavudde e Kampala gwe musiru kubanga obufumbo bugenda kufa ate oli mugenyi takumanyi kakati yefa yalaawo my credibility negendera mu ssente z'akalulu there will be here beyond akalulu kituufu siyinza gendera mu kalulu siyinza kwendera ku mbaga nga gwenyendako omusajja yavudde Kampala bwafuture for me nenyino n'obufumbo bwange buli permanent kati this is where yerevo gyetutuolina okwenda kale omusajja agenda okuntwala kale ng'omumanyi naye naleka nzitidde n'agenda nti akalulu kano sente zegabagaba mu kalulu zempulira biliyoni emmeka nabagamba nti muve ku mwana wange oyo omwana omuto bali bamuwe miliyoni aka nti avewa bogwenyadde yeero nemuga nkukuba esasi wano olinyangawo zikwate kulabe nze nga tebazimpangako
bagala kwononera future family yaffe kiri bwetyo kakati Bobi Wine osubira nayisamu abaka ba parliament okusinza ku asobola sente tambo andi kubolidde Bobi Wine kyagenda okuwonera nti waliwo faza naye ng'agenda mbyekisawo ekiganda bwe baba bazimba essaba ateekayo sente era oyinza okwewuunya ng'amasaba agali awo ku kyalo ne bakugamba faza gundi y'ebyamasaba ebyo ne bwaba abuulira yaga nti byakunsi kakati bamafiya bo neeno bataddeyo ki sente ne wa Bobi Wine ne mu DP gye bali be batwala bano Mao yalwana nabo nabaga nti Mao bamuyita ne bamuwa sente mu 2011 yesimbawo nene bamugamba nti ku mulimu kukuuma Besigye yayinza okukabuuka nga amazotu ba sente kalemeremu kakati Mao ate ava ku ndagaano nakavaamu ate anoonya akalulu bali bakamutiddemu gwe bamugamba ekintu kimu gwe Mao olya sente zo yali yefudde mulwadde nga tava ku kitanda kati ate yakayingira eddaluulye nanoonya akalulu bwe kaggwa mandi awo nga mawasi nangamba njagala kulaba mukulu abasajja bandibuuze kiki ti abasajja banfera ti kiki tanti nagenda mu kalulu ne bagamba bajja kumpaayo endala nti naye kakati amasimu bajjeeko nemugamba oli musiru kubanga omuntu bwembanga sikowala namuwadde sente aleme kunteeba bwandeetera amakona musasula oba bakuwa sente tebakuwangako sente ononye kalulu wali ononya kaki bakuwa sente olye kakati Mao namboze yayagala omukuba bamukulewo kubanga oli gwe yakolagana naye mwenaalemu yesimbewo kakati yali atayagala baleete Bobi Wine bamuteeke eno mu DP kakati nagambye nti mbuliza Tamale mirundi nti emboko ya 1996 yefaananyirizaako ng'eyesemba bule ennaku zino era bwe kyali nze nkugambye nti ebigenda bidda gundi ani wodale bakuteesa yali Bunyabusozi naye n'alaga esemba bule noono gundi Kaguta naye yavuddeeyo najjeeno bonna sibaayo naye kyenkugamba emboga ati munene ku munene mboka enyoka tewali agamba ate bo abasajja bo bategeerera nti tebabala Sekikubo yabagamba nti waliwo kalusu maye kalusu taliiyo mutente zijje n'abaganze ntaddewo mu katale k'Emiyaga kati bwe kye baalikoze baaligaye nti Sekikubo temumufaako mukwate aba veterinary doctors bagende bakabere nti bagayindiza akalusu obwo obwongo kubama bakoloza nnyo amaanyi kyobulaba ensi bakyayi kakati bwe kye bakola kwata Sekikubo muvunaana byadda kakati bamafiya bagambye nti nabawulidde bagambye nti Kabase agenda kubwa Kabase yatuddukako n'akolagana ne mukoddomi wa Museveni Lwabwogo yamutabula kaba mukube Sekikubo kamukube n'amukubira kuliko di ati nja bikubako era abantu babiwulire bazisiri yamukubye bulungi akalulu lwaki bamisandolinga kati nkubulya gwa Luttamaguzi yabamaze oyo kebamusibyeko kati Luttamaguzi ne bamumutanti fuluma tafuluma kubanga atayinza okukomawo n'ayonoona omukisa gwe Luttamaguzi kati bamulonda ali muli naye bamutadde babuulira anti nkubuulidde nti bo tebategeera bye banaakola kyova olaba nti bano babakubye nnyo Museveni singa teyasigaza nze singa nange nagenda baali mukubye nnyo kuba nze politics waabwe mumanyi nti Bobi Wine talina bwagenda Mbaale kuwaaba nti leediyo baŋŋanye okwogera mu leediyo iyo gwe bukyobeerawo ng'okuba ndogo tewategekako Bobi Wine wali badde oyina leediyo yo wali badde oyina TV eyiyo yes bakadaga kyembagamba bano bonna baani ab'amaanyi bakayindikayibula nakimugamba nti nze ndi formidable lwaki pologulaamu zange ensi ezaagala kakati ne bwe munanyigiriza mutya nannyini TV ne leediyo nga pologulaamu ezo abantu baziwulira tasobola kukkiriza era ne gundi akyejjusa kaliisa noono gundi wa Top TV Senyonga kubanga bano badayana n'akyenji baali bategedde nti pulezidenti abataddeko akazito boogere ssente ng'ate information ezegirina kati nga bo bakimanyi nti mirundi awaayaani
kati gwe tuwababya ati gabaagala basirika oyo gundi oyo omwana oyo Franka tubweba manyi ono mulamu w'eddayana kakati nga bagamba nti bamuwa 5 billion abantu basule mu hoteri ye tebasulayo manyi kati bwa obujinga bwabwe mbu tugenze kuwaaba akole bwe bagende wa president ye yali amanyi information yagifadda mbwa amuyite Museveni yagamba mugende mu koti muwabire mulabe baba ine kyamu kyakola badduka misinde n'emitwe gyabwe mbu bagende wa Kalisa bafeeko okubogera ani nakimukubirawo nagamba Ssenyonga nti okuddamu okundaba ku TV oba radio oyo nga mirundi yasomera wano ate kati nze sidda mabega ninga embizi zirina reverse gear egenda lumu embizi bw'ogikwata bwoti okugulu kaba yeeyongera embizi tekyuka nti emiteekulumu nze sirina reverse gear eyo toliddayo ku NBS baliteekako birango by'abafu bya mudeeti kyekyokka njagala nkukubire ddala omutwe ogwo nkukube obujozi bwetoddamu kumanyira kasita ntegeera nkumira ddala kyoyagala ate n'okikola ewalala nti biliyoni 10 tumwe biliyoni 10 nazigaana pulezidenti n'abaga kale oba mwagala kumuwa biliyoni 10 muzeete wano nziterese nze zimuwa nja kuzimuwa kubanga nabaziga nabategeera nti we bajogera omuntu kukiri omukazi lwana ekintu kimu omukazi kasokkiriza omusajja n'akujja mu kisenge kyammwe matrimonial room n'akutwala mu ddiro iwe visitor ajja kutwala ne mu kiyungu olisibira mu kabini kasita mulatulini fight there bakufulumye mu kitanda bwe bakufulumye obuliri bwammwe toddamu genda kasita abasajja bano obujozi bwabwe bakuga nti va wano dde wano n'ogenda mwalimu gamba tajja gendayo singa kati kannakalema nalwiso bagamba mwalimu gamba tajja sinzi kulinnya myaka 7 eyo woofiisi yadde ogiringizaamu yadde okukola ki nagamba ne batabani bange baloya nti mukijjangamu muri kodi zange tekiziikibwanga naliko advisor tekiribeera mu kodi zange tekiriimu it will be expanded from my records bakuwa kasimu ate musaala bagwogere oba musaala bagwogere sente zaabwe bakuterako kasimu ko mpola ndye kasimu nti ate owaayi ate ongoba otya mu kisenge lonteekwa mu ddiro nesigala emmotoka genda beyi ey'amaanyi ennyo n'abakuumi nako kasimu n'okukukuuma ndi siniya gundi bwe banzita gavumenti bayinza okuza tebawayiriza Museveni ne bakwata omulamu gwange oguyiriza ekibuga gavumenti evaako kiri mu interest ya gavumenti okumpa abakuumi n'emmotoka gyotambuliramu nga ntuufu eyo nantono balese ne kabangali 2 empya eyo nantono ezikuwirikira eyo nantono n'okufuna ezimperekera mu kiseera kino bakubye mafiya n'egiteeka wali kakati mafiya nekuganya okufuna sente zinakola ku zi TV mu bajeti yayo amugolire nti ye Museveni kati yamanyi bano abanyampi bano ndi rediyo ze gwe wagirabyeko naye omanyi sente za rediyo zimanyi obungi kyokati zafuluma dda biliyoni 10 zafuluma dda biliyoni 10 ezaali ku rediyo ezaali ku gundi abaana baddeyo ku ssomero 2.5 kakati ono yazirya ono yazirya ne rediyo tewali ne bwe yagejja obubunda ono yazirya Museveni bamutwala mu factory etaliiyo oba gyeri niyakitegeera oluvannyuma ate eriruddawa oba mirundi alima nga factory gyeri mutwala abamawulire bagireebe mukitwalimu abamawulire mwana watuze sijuulanga factory teriiyo twalina wano sembuule yeyaliwo naye bano babe bano babe n'omusajja nga yakula emabega bannange mu ngeri ye naye anyampisa swaga ono yazirya esente za rediyo ono yazirya anyambisa kyokati president sente yali yazifulumya dda nezisomero anti za mirundi ebiri immediately we went education yasaba sente kinsasirira ba miyingo nti miyingo abantu bajja kukuba ebiko tokwatanga ku sente miyingo takwatanga ku kikubi betuyita kati oyo munyampi ti omunyampi mumpandiza akatabo kange nti the politics of abanyampi and abagundi abalusula omulusula yabanga mbwa embobe bwemala okukwata ekintu ngekuleetera ewa mukama waayo gabirako kakati bano bajja ne bakugamba ti abaana beetaaga papers ewaka okusomerawo beetaaga rediyo ne TV buli maka gabeeremu
sente ne bazifulumya tewali radio kati zino za mulundi gwakubiri zino za bululu nalabye mu vision nga bataddemu engeri gye bagenda okugabanyamu radios andi nkubuulidde si kituufu ebyo byonna ono byakuba tebiriiyo we cannot go back to school zensibawo tujja kuddamu mu maaki mwaka gujja mugambye nti akakasajja bwekati bwe kabeera okumenya akasajja ako kawumba tuutu nga kasiru ddala kubanga mu katabo muno nkulaga beads nkugamba polochuwa bakulaga polochuwa mende bakugamba abagala bakugambye submission of bids bids should be submitted to the address below not later than the date and the time of the deadline law late bids will be rejected date of deadline 22nd August 2020 kati atoba bid basumulula nsumulule ate redi ezaze ziriwo tosibule akasajja kati kabadde kabasajja damugezi kakolaganye n'eddombo kakati ngako kagamba kataddombo oluluwona ki nti pulezidenti yateekawo nti ababaka ba palamenti aba NRM babateerewo ssente boogere ku mikutu kati kano kabadde kakolaganye n'eddombo mukagambe mu New Vision eyina oluwestern olunyankole eyina oluganda kubukedde sente zonna kazirye omuntu omu bema bigani maaso mukasajja okumuka obujozi bwako ng'agala ziri omu let all of the MPs decide where yes kubanga ono MP yamanyi an efficient radio oba channel etuuka ewaabwe webale nnyo naye kabadde kasaze naye ddombo kirenja omukola ku luno netanga odoyi kubanga ffe kankubuulire tetujja kudduka mu ggwanga muno tuli bakufiira wano and we have already identified ourselves naku ezo bangamba okugenda nga njogera mu bakada benaale mu groups ze baleeta nabagambye nti mukambabuulire mu nsi otyanga nnyo omuntu akyusa erinnya lyo ng'afudde yes muntu ki akyusa erinnya lyo ng'ofudde kitaawo bw'afa ofuuka mulekwa yes nnyoko bw'afa ofuuka mulekwa sengawo bw'afa ofuukaani tolina kyofuuka kojjawo bw'afa ofuukaani tolina kale ne mbagamba nti ffe abambala obukofiira buno abeeraze nga tetuliira Museveni munda bajja kutunoonya basajja baamiini muzesaliye waali basajja b'obote bajja kubanoonya bapolo mwanga basigalawo wano lwakasisi waali lwakasisi yavuga obote n'amutuusa ebusiya namuga nti weeraba emalaba simu tezaaliwo lwakasisi yali agala kujja ssente mu Bank of Uganda ne basanga ng'alina ekisumuzo takola ki n'atuusa obote akomewo akime ssente baleme egenda mu ekizero nga tebalina lwakasisi agenda okutuuka ejjinja ng'abantu b'ejjinja abalabye emmotoka z'obote nga ziyitawo essaawa 9 ogw'ekiro bategedde dda nti obote gavumenti akoze eki nze nayogera ne Salimu Salere ne bawamba gavumenti Salimu Salere nga nti abasajja abo batusalidde amagezi nti baavudde eggulu ne batugamba tusinkane ebbombo ne tubawa free passage bayitewa ebbombo kakati bwe batuusa ebbombo balinnya bulinnya nabo bagende bawambe gavumenti boogere era mujjukira bulungi abaaliwo mu lunaku olwo bagamba nti akakiiko ka military commission akawambye gavumenti kayita kamanda Salimu Sale alondeddwa Sale bamulonderawo ku military commission eyokero bali bagala mutta waite ennaku ngezi nengenda ne musinkana mu nsiko nanga nti ledda abo balimba nze ndi junior nnyo president yali bweru nze singa nali mulebesa singa nva ewasale I know all these people naye nkimanyi nti bo balina amayumba ebwerusirira abantu tebalabikako mukalulu muno tebalabikako oyo omukawa tegomeza abantu lwabwe okwo gwe boogera gwe bakaaba wali omulabyeko omulababwa alinda ntebe omulababwa era omulaba yatambulanga n'amakutiya ga ssente ate akuba ssezaalawe buli wamanda akolaki amakutiya ga ssente biki buli wamu wonna waali yali mu nnyama yali mu nnuuni yali luddako omulabako nti nayise ku switi omulaba naye ani amuteekamu amaanyi ati kyenkubuulira baali babaze bubi nti musika ojjawo okusikira musezaalawo nga kisoboka gwe kikkiriza bwe bamufubutula emisinde wantayitamu nti kati fe tulina amaanyi wano abayisaitinga eggwanga wuyo nadduka nayitawo nti tewaleeta mata
kampuni ne bagiwa okugabira abantu amata. Amata tegajja naye nga kampuni mweri ne sente yazifuna kakati mwe mugenda kulagabwa ne banaga abantu babbi ne president lwaki tijja ku bantu abo olidde nti bo nze mbagamba nti omunyi wa walagi alowooza nti abasawo abongano muno babi balumya kumbe bayamba ye ntyondo ono anyampise swaga anyampise sagwa esa gulowooza lwaki bagamba radio zigabanyamba balitazameka ate mmanyi kubanga boogera ku naye akasajja ako tujja kunga abantu akasajja kano bannanga okukasobola tugaana okusoma ku bukedde wiiki namba ng'amawulire gaako tebagasoma kajja kufunamu sensi ku bubbi bwe kajogeramu abantu anyampisa ekinigo eyatwala sensi olivaamu n'omwatula lumu ate mumumanyi kakati singa nkubawo amata nti eyagabba anyampisa kiniga kakati gwebaawo okuleeta okusapulainga amata tamanyiddwa eyaddira obuwunga bwaponye n'abuteekamu ettaka n'ebijanjaalo ye atunde obwamanderaabakulu abo missoni yabwe yaggwerawo kubanga bayiwa obunakani ne bajja n'ensente wa ssaabasajja missoni yafiirawo anti missoni bwe yafiira nagikuba mandera n'atya kubanga nze gondi yansisa aponye nagende bwaponye naŋŋamba naye gwe ngonwaniriridde nnyo nemugaa nti aponye kankupole nze aponye gwenwanira siye gwe mufaananya linnya nemugaa nti kulowooza akolera mu kampuni yaponye simumanyi nali mumanyi naye pulezidenti Museveni Katonda yatuyamba yaliragidde omuntu oyo ne bamukwata naye yagenda omutegeera nga buwe tusobola kikkiriza nti ku kawunga nga twagala okuba omuntu akawunga onaleme kutunda katudde akawunga tukateekemu amayinja n'ettaka kyabulabe nnyo omulungi omulabi wa HKTV ebintu bino bye bakoze nze sibagamba nti Museveni oba Museveni tabakutteeko naye bakyali baana bato tikakati olwaliwo nabagamba nti waliwo abakesisa bava ebweru banoonya baminisita babiri abenyigiranga mu kutta abantu malwaliro n'okutunda abuganisi bana abafuna babamanyi katusiibule mu babamanyi omulungi nalwananga nabo nti abantu oyo butabiivu tamanyi nkuba amaloboozi ago majingirire biki naye kati abakazi bakyafa mu malwaliro tebakyafa mwana tu n'obubenjere bukyali obubenje bwalagawo anti nkugambye twabalemesa okubigula abachina nembaddusa wano n'abapakistan ebimu birina bwe biri bikweka